abantu bangi bagamba mbu sirina mukisa era osangayo bangi nga bagamba nze sirina mukisa naye nze kankubuulire okubeera omulamu olwaleero ogwo omukisa gukumala naye omukisa kiki abamu bagamba bagusabira ne bagufuna kiyinza okuba ekituufu abamu bagamba bagukolerera nakyo kiyinza okuba ekituufu naye nze ndowooza nga bwe bagamba omukisa ge masaŋŋanzira obweteefuteefu bwe busisinkanira omuntu abadde ayiteekateeka a junction where opportunity meets preparation obweteefuteefu bwe busisinkanira ekyo ky'obadde weeteekerateekera nze ndowooza gwe mukisa ebiseera bino byonna bye tuyitamu bituteekerateekera omukisa ogujja naye omuntu bweba tasobola kulaba nti waliwo omukisa ogujja ebiseera bino ajja kubiyitamu buyisi bigendera awo nga talina kyakoze nze ndowooza nti mu kiseera kino oteekwa okuba nga weeteekateeka ng'okola ekyo ky'oteekwa okukola mu butuufu toyinza kumanya ddi lw'ogenda kufuna mukisa toyinza kumanya mu bino by'okola kiki kye bagenda okwagalamu toyinza kumanya ddi omuntu akwetaaga lw'ali kusisinkana akugje w'oli akutwale ku mukisa gwe weetaaga okufuna kiki ekikusobozesa kwe kusigala ng'okkiririzamu ekyo ky'okola kwe kusigala ng'oyagala ekyo ky'okola kwe kusigala ng'okikola n'omutima gwo n'obwagazi bwo n'amaanyi go n'okkiriza okukisigalako newankubadde mu kusoomooza okutuusa omukisa ogwo olw'ogusisinkana twala ekyokulabirako omwana abadde asoma ebitabo nga yeebuuza ku basomesa bw'akubaganya ebirowoozo ne banne n'atuuka mu kigezo ng'ebibuuzo byonna bye baseetinze mu kigezo byebyo byajja asoma ne banne oli ayinza okugamba ng'ogwo mukisa naye nze ndowooza abadde amaze ebbanga nga ajja yeeteekerateekera ekyo ne bakimuwa ne gujja ng'omukisa kozesa buli mbeera gy'ogitamu ng'omukisa okukuteekerateekera ekyo ky'oyagala naawe osobola.